oli mukumukutu ogwa Ugandan Lifestyle amanya nze segwa mulishidi nga nkoze n'omwami ediga wikilifu sali ku kamera gendu senago ganaku okuva ku kyalo bulijjo mu district ey'omukono eyekayunga amawulire ganaku nnyo era gakaabya nti abaana basatu ng'omu tasimattuse waliwo omugagga atannategeerwa ng'alina abaana be yatuma bamutwalire emitwe gy'abaana basatu abalenzi babiri n'omuwala omu abawa obukadde mwenda ng'abagambye nti buli mutwe gwa bukadde busatu busatu ekyamunyisa ku baana bano eno tekuliiko mwana n'omu aweza myaka 18 ng'omwana omukulu aliko eyakulembedde eddiiru oba yafuna guno omulimu alina emyaka 17 kati nonno bano ababiri baasimattuse batya nti omu yalabye munne nga yekyangakyanga ng'akaaya nange eno waakuba enduulu bw'atyo ekyamuyambe n'alumako omu ku baana n'amwesimattulako n'adduka naye nga kino okubeerawo omu ku bavubuka oyakulembeddemu omulimu guno eno ogw'okusaddaaka bato banne yasoose n'abeera ne bannaabo ababiri n'abaako waayingira n'abagamba munkuumire wano eno n'agenda n'omu ku baana yagenza okukomawo ng'alina mutwe ng'ekiwuduwudu tekirabikako naye ng'ekkutiya mwakutadde eyiika musaayi oba etonyolokoka musaayi kati nonno awo ne bano abaana abalala be baadde baleese okusaddaaka we baafuniddemu okwekengera ne bagamba oli ayingidde eno akomyewo na musaayi ate naffe tukyali wano eno awo nonno we batandikidde okkuba enduulu ne banoonya ani ayinza obbadduukirira omugagga nga we bagambye tannategeerekekwako mumannya ge newankubadde nti oyo omwana eyakulembeddemu obutemu buno eno ye kasita yabitegedde nti bitabuse abaana ababiri bye yabadde nabo baakwatiddwa ne bakitaabwe oba ne bazadde baabwe ng'omu ku bataata waabwe amanyikiddwa nga omwami William Ssebuliba y'omu ku baakwatiddwa era nga bakuumirawo eri ku poliisi y'e Naggalama baagenze poliisi yeeyongere okunoonyereza omwana ono eyadduse n'omutwe yadduse naye teyaleese munyago gwe yagenze n'ogwo omutwe gw'omwana gwe yabadde yaakasalako bw'atyo n'abulawo era poliisi ekyamunoonya enoonyereza kwe kyava osanga yayinza n'obbabuulira mugagga ki eyabatumye emitwe gy'abaana esatu ku bukadde mwenda mawulire gannaku nnyo okuba nti omuntu yagambye abaana abato n'abayingiza mu kikolwa nga kino eno oyinza n'okwesanga ne ku ssente nga yabadde tannaba wakuwadde n'ekikumi era mu kiseera kino eno nsaasira abantu mwenna mwenna abakuza abaana omwana okubanga kwegya emyaka alulunkana okufuna ssente ezisukka obukadde obusatu nga oli ayaazaagala kitegeeze si mwetegefu kukola ate ayinza n'okubanga si gwe mulundi ogusooka okuba nti yakoze ekikolwa ekyo nti ku mulundi guno kisobola obbanga kyamutambulidde bubi naye kikolwa kyabadde kyattemu nnyo kibi nnyo era ekayunga kyemmanyi kyabalese mu ntiisa ya kika kyawaggulu kale katusabe poliisi ekwate omwana ono naye twagala kumanya omugagga ye yabadde nakigendererwa ki kale tusobola okugamba nti yadde ayagala funa ssente yabadde ayagala funa bitiibwa naye abantu bonna bonna abaluga wekiba nti okugaggawala baamala ku saddaaka muno mu ggwanga muweramu abagagga abawera 500,000 nga balina ssente singa baali basaddaaka nga mmwe mwagala okikola kitegeeza nti Uganda twalibaddemu abantu batono ng'omu bwe yangamba abo bagagga boolaba abo okuzimba ezo kalina bamala saddaakirayo bantu
Unatula wansi n'entambula mu kibuga. N'ebitundu ebira nenda banga mbutufu. Ebizimbe ebiri mu ggwanga lyonna bisukka mu mitwalo ebiri. Nenga kati sobosanga omuntu omalinako ebizimbe bina kumi, olwo n'abalina ebizimbe kumi na bitaano. Ngamba singa kyali nti bano abagagga buli omu asaddaakira kalinaaye. Ku nsi kuno twalibadde tusigalako abantu bameka. So si ndi buli muntu okugaggawala n'okubeera obulungi nti alina kusaddaaka. Bannange ogwo muze nsaba gugwe omuntu osobola okukola ne weerandiza wekka n'obeera obulungi. Okusaddaaka si y'enkola eyalibadde entuufu. Kale waliwo abamu abalina enzikiriza eyo ey'ekisamize. Ife tuba tuzimba kalina, nsooka kusaliramu mbuzi, nsooka kusaliramu nkoko. Kati osanga omuntu ng'ali mu kwetetenkanya, yeeyiya n'akasente k'omusenyu anoonya kanoonya. Gw'omugambe nti asalire mu nnyumba ye embuzi ya mitwalo oba abiri oba eri ku mmeka oba abiri oba abiri mu etaano. Ne kaaba enkoko mbu empanga ya mitwalo esatu oba esatu kitundu nga kibeerera ddala kizibu. So naye ng'ate kiri waneeno mu Buganda oyinza okwesanga eggulu tebazimba, ankole tebazimba, ettoolo tebazimba, yonayonayona babikola naye agaayo gagwa. So kale wekiba kyakusaddaaka nkoko si kibi oba mbuzi si kibi, naye ekintu ekitwaliramu obulamu bw'omuntu bannange ekyo kikola kibi nnyonnyonnyo. Era tujja saba poliisi ey'ekayunga. Naye ate ekisinga okunneewunyisa, abazadde bano eno bannange bakwatibwa kituufu okunoonyereza kuba kulina okugenda mu maaso, naye mwe toyinza okwesanga nga n'oluusi nabo abaana abo diru zaabwe baziruse nga bo tebazimanyiiko mayiti. Bo tebabimanyi, tebamanyi mu baana gye bajje mutima ogwo kusaddaaka bannaabwe. Naye nga poliisi eba erina okunoonyereza n'emanya nti mmwe mwabadde wa ng'abaana bano eno bakemebwa okukola ekikolwa nga kino. Kale omwami William Sebuliba y'omu ku bagenda oyambako poliisi okunoonyereza. Kuba y'omu taata w'abana abaana abakoze eki ababadde benyigidde mu kikolwa kino eno. Kale ndowooza kyabaddemu ne bandiwagoni nti tugende tufune ssente kuba atera ekyewuunyisa, naye obeera bazifunye tebalina kyamaanyi kye basobola zikolamu. Wakati omwana myaka egyo miliyoni ssatu oba mukaaga oba mwenda ze yali badde atwala oba agabana ne banne yali badde azikolamu ki? Kuba muzadde tosalawo mwana ng'akomyewo n'ekintu kisukka emitwalo ataano nga nawe kitaawe tosobola kigula oba kyetuusaako n'omwaniriza ayingire ewaka nti kati azze aze n'essimu ya mitwalo ataano n'otamubuuza gy'agijje. Abaana bayitirizza okwagala eby'obwerere. N'owokera bukezi ku makya n'ogaba bannange waliwo wano abantu abafiirira ku social media ti bannange omuntu akuba kwene namba Illuminati ki agenda funa obugagga n'ogezesa bugezesa muntu n'omugamba nti gweleeta omutwe gw'omuntu bw'ati ojja funa obugagga. Abantu obwongo bwabwe bwakyuka, embeera eno eriwo n'obulamu batambuliramu abamu abatayagala kukola kibaleetera okukola ekyo. Olyebeerawo n'agamba nze omubiri gwange nabangamba nti batwalamu oba kidini emu oba ntunda kino oba kiri eri n'abampa obukadde 20 kasita nsigala nga ndi mulamu kimmala. Ate siko ne mmanya nti emyaka emitono gye nsigazayo ku nsi ngenda sanyuka ngenda kubeera bulungi. Mwatuteri kisinga bulamu, obulamu tebugulwa. Era nkubiriza n'abaana abali ku kyeyo, bantu bangi nnyo babafeera mu eyo engeri. Oli nakutiisatiisa nakugamba eno ennamba ekkubidde sente zo z'okola olina zisindika kuno otazisindika kuno eno ogenda kufa. Teri muntu asalirawo munne kufa, Katonda yakyesigaliza. Totiisibwatiisibwa. Nammwe abazadde mufeeyo nnyo eri abaana, otunule omwana gasayitirize nnyo okwagala ssente nga tayagala kukola, manya nti oyo agenda zifuna mu ngeri enkyamu. Abaana batwala bannaabwe mu bwamalaaya, abaana batwala bannaabwe ne babayigiriza okubalya ebisiyaga, abaana bakola eddala ebikolwa ebibi. Kati mufeeyo nnyo eri abaana. Bantu bangi nnyo bakulira mu maka ag'obwavu,
nga nabo benyini benyini bakuze bavu nene babera unomusanga ku lugudo nga atembeya obanga alenga nnyanya oba kirenga tekemeddwa kugezaako kukola kikola kyesiddaza oba kyabutemu kati olulunkanidde miliyoni ssatu ng'omwana omuto otandise kubeera kudduka dduka tolina gy'ogenda wummulira ne miliyoni ssatu zisobola kukuliisa kumala kazi b'emyezi etaano nti olya miliyoni ssatu oli mudduka dduka gw'omuntu yali badde akola ne walifunye omulimu ku myaka gyo nga gwa mitwalo kumi n'etaano wali badde okulaakula nampola mpola n'osobola okufuuka minisita oba MP wenkya ne kati oli kudduka dduka olwekyo kye wakoze kikolwa kibi nnyo. Kale tusaasira nnyo ab'enganda z'omwana oyo eyasaliddwako omutwe katusabe Mungu abagumye. Nsigadde nze Ssegawa Mulushinga nkoze n'omwami ekigabo kiri kusale musibe bulungi.